Jebuvuddeko waliwo okulwanagana mu paaka ya takisi ebwayise ng'ekiwayi ky'abavuzi ba takisi ekimu kiwakanya bananyini paaka eno okuva ku ndagaano okubaliisa akakanja okubalyako ensimbi n'okubayimbya endubaale. Mu kwekalakaasa kuno waliwo abakulembeze b'abavuzi ba takisi abaakwatibwa era ne bakubibwa bubi ddala okwali Francis Nsobya Ssemakadde n'abalala. Okuva olwo wabadde okusika omuguwa wakati w'abavuzi ba takisi ne bananyini paaka nga kigambibwa nti waliwo n'abamu ku bavuzi ba takisi abaagobwa mu paaka eno. Ndi ddereeva ne kamera ya woofiisi endaba nga njijja okusasulawo lisiiti. Ndi ddereeva ne kamera ya woofiisi nanti kyenjagala bambuulire ng'ate waaki bankwata. Olunaku olw'eggulo omukago ogutaba ebibiina bya baddereeva ne bakondakita ba takisi ogwa utofu gwatuuzizza enjuyi zombi eziruŋŋana mu paaka y'ebwayise ng'ensisinkano eno yabadde ku kitebe ky'ekibiina kino ekisangibwa ku kizimbe kya Nalubwama. Abo bennyini ababadde batuuza meeting ate baabadde banne baabali abatutulugunya mu bwayise ababba amasitagi gaffe mu bwayise abatukuba mu bwayise nga batukulula. Wabula ensisinkano eno bakondakita ba takisi ne bannamawulire baabasibidde wabweru wakati mu butabakkiriza na kulingiza. Olwaleero abavuzi ba takisi ne bakondakita basazeewo okweyawula ku paaka y'ebwayise ne bakola eyaabwe. Twalimbirwalimbirwa tuva mu paaka zino ne batutwala mu paaka ziri ate nga sina paaka ne batukulula ne batukuba ne batusiba ne batugulako emisango ne bawamba n'amasiteegi gaffe. N'olwekyo kati tukooye tusazeewo nga bannatakisi era twasasudde ekifo kyaffe kino paaka yaffe era ogiraba ffe nga bannatakisi tugenda kujja tukolere wano emirimu gyaffe. Paaka eri twali tugyesunga nnyo kuba ntujja kubasobola okwekuŋŋanyizaamu tukolere awo ate ne twesiga nnyo ekibiina kyaffe ekya utofu okuba nti esobola okwasaganya ensonga eyo naye kirabika ensonga egiyinze. Bano bagamba nti bakoye okutulugunyizibwa bananyini paaka mwe bakolera. Waliwo ne gwe bagobye mu paaka ne bamugamba fuluma tobeera mu paaka yaffe nange jjo nagenda okusasula omusolo. Abasajja abo era ne bagamba nti okimye ki mu paaka. Amagye gali mu paaka gasinga n'abasaabaze obungi n'abakoleramu. Wano we basabidde omukulembeze w'eggwanga okuyingira mu mulimu gwa takisi agonjoole emivuyo egirimu kubanga waliwo bakozesa ebitongole bya gavumenti okunyigiriza abavuzi ba takisi. Babakwata ne babayingiza mu paaka ne babayingiza mu paaka mirembe ne bayingiza motoka mirembe batuuseyo amasiteegi bagawambye buli ayogeraka ayagala kusibwa. Tugenda kulwana nese kulwana ffenna nga abNRM tulwanire emirimu gy'abasiviriyani tulwanire bannansi enensisi ya nguzi. Pulezidenti Museveni sawo yale tulwanirira nguzi. Richard Mwanje, BBS Refaina, agesigika. Okiwakayisa nnyo kamaanyi mu kibuga Kampala n'emiriraano olw'abazadde n'abayizi abeyimye ebifo ebiri.